jako akawuwo. Twagala abantu mujje babageme mubeere balamu. Temweyibaala nti kubanga abalwadde bakendedde. Ng'eggwanga likyagenda maaso n'okulwanyisa ekirwadde COVID-19, obwakabaka bwa Buganda buzzeemu okutongoza okugema okw'ekikungo okulibeerawo ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno ogwokuna okutuuka ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokuna omwaka guno nga kwakubeera mu bimuli bya Bulange Mengo. Ekitiibwa kya Buganda kyava. Director w'ebyobulamu mu kitongole KCCA Dr. Daniel Okero ategeezezza nga bwe baakagema abantu abakunuukiriza mu mitwalo 9 okwetoola Kampala era yeebazizza emikago egiri wakati w'Obwakabaka n'ekitongole KCCA. Since November, we have moved a long way, and right now we have vaccinated about 949,000 people in Kampala. That is over about 114% of our target. We know the Kingdom of Buganda has played a big part in this. Without you, we would not be able to get these numbers. Minisita w'ebyobulamu ekikula ky'abantu ebyenjigiriza era avunaanyizibwa ku ofiisi ya Nnaabagereka ow'ekitiibwa Dr. Prosperous Nakindu Kavuma agamba nti Obwakabaka mu mwezi ogwa Novemba bwagema abantu abasoba mu 8 era onaakubiriza abantu b'Omutanda okufuba okumalayo doozi zaabwe. Ab'amawulire baasala akatambi omusajja yeeyambula n'agamba nti simala geeyambula mu bantu. Naye olw'okuba Kabaka yagambye okugema wano ku Bulange essaati njijjemu n'agiggyamu n'agikwata mu ngalo nga naba nakutuuka bwe bagenda kumugemera. N'olwekyo ekintu ekyo kituyamba ne kitwanguyiza emirimu. Tulina abantu kumpi emitwalo egigenda mu 4 abatannaba kunona ddoozi ya 2 mu kitundu kino. Tukiwulidde era tusaba tukubiriza Obuganda abantu bonna gye bali baveeyo bamanye nti balina okufuna ddoozi ey'okubiri. Mu kwogera kwa Kamalabyonna wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga ategeeza nti waliwo enteekateeka ey'okuzza Buganda ku ntiko naye kino tekiyinza kutuukibwako ng'abantu tebali mu mbeera nnungi naddala mu byobulamu. Tulina okwolesebwa wakuzza Buganda ku ntikko. Era bwe twogera nti okuzza Buganda ku ntikko si ngombo. Nja kubyogera mu Luzungu bw'obanga ngombo togyetegereza munonga. Sibinga ngombo. Era kitegeeza nti abantu obulamu bwabwe bukyuke. Omuntu asule bulungi. Ne bw'aba tasuze mu kalina naye ng'asuze wayonjo. Tolina ky'oyinza kukola mu bulamu okuggyako ng'oli mulamu. Okuggyako ng'oli mulamu bulungi. Tolina kintu kyonna ky'osobola kukola. Era tusoosowaza nnyo ebyobulamu. Katikkiro Mayiga agamba nti abantu tebasaanye kusuula mu guluka ebiragiro by'abasawo ku kulwanyisa ekirwadde COVID-19 embeera ne weebeera yaddeko. Kaakati lumima mawuggwe bulwadde bwa bulabi ffenna nga bwe tumanyi. Era ndowooza buli muntu ali wano alina engeri gy'akoseddwamu lumima mawuggwe. Abamu bafiiriddwa n'abantu baabwe. Ennaku zino tuyambiddwa nti abakwatibwa bakendedde. Naye ndowooza ekimu ku biyamba wakuba tugendedde ku nnambika y'abasawo okwambala obukookolo. Kati nze nkajjeeko kuba omuzindaalo gwange guno tewali agwogereddeko ate muli walako. Kunaaba mu ngalo n'akadagala ako ka sanitizer Dr. Tumwesigye yayise n'akake agaza nti tebuliiyo. Okunaaba mu ngalo buli kaseera. Okwewa amabanga. Katikkiro Mayiga ayongedde okugumya abantu ng'eddagala eryeyambisibwa mu kugema ekirwadde COVID-19 bwe litalina bulabe bwonna eri obulamu bw'abantu. Ssaabasajja Kabaka mwamulaba nga bamugema ne Nnaabagereka nange ate nze nafuna n'empiso ey'okusatu mu lujjudde wali. Njagala okugumya abantu bonna nti eddagala ery'okugema lumima mawuggwe teririimu butwa. Ennaku zino bannayuganda buli kintu butwa. Buli muntu butwa. Eddagala teririimu butwa. Waliwo yaŋŋamba terijja kuŋŋema tekijja kuŋŋaana kuzaala. Sinaakuweza bwana nkyayagala okuzaala. Ojja kuzaala obwana dazini namba. Era terina kyerijja kukukola singa kyaliwo ekito Kabaka tibandi mugemye nga mwenna mulaba. Kanyike Kevinizi
yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Era eddagala Kabaka eri mu kubibwa tumala kukakasa nti ttuufu n'abasawo abakugu awo nno temutya eddagala si ffu teririmu butwa